Yes, programu ya fe ya Land Saving Scheme 2024 twasimbudde dda. So gwe wenna ali eyo nga wandyetaaze okubeera nga otambula wamu ne Sembrad Construction Company ku nsonga z'ettaka nti omwaka egunaggweerako 2024 ojja kubeera nga ofuuse landlord ng'olina portfolio 5 ku 10 nga ya chapa umako guwede try successfully ku programu ya feno ne kuguno tukomyewo okubeeranga tutambira dala wa muso registering otya oba kumanya details ezisingawo osoro kuita ku namba za fezo ensonga zettaka temuzizanyiramu woba oyina osoro teka akasente osoro gula katanga kali makubo matufu gula kuba buli lukedde dirinya value. Yes, once again, engineer Peter wamune engineer William Okuvano mu Sembrad Construction Company ne Sembrad Media. Balamusizaako bannyabo ne basebo, yonna gye musinziira okubeera nga mutulaba oba mutufollowinga naddala wano ku YouTube channel yaffe. Kye mukola ky'amaanyi, tubaagala nnyo. Mu video yaffe eya leero, nzize okubalaga project yaffe eno nga tugimaliriza ku stage eya roofing oba ku level eya roofing, ntegeeza okuba nga tugikomerera. Tutekako amabati. So nzize okubalaga biki byetukoeseza mu matirio wekijanga ku mabati. Bati si yetukoeseza ye bati baliyita batya. Ate sente mmeka zetumazeeko era nyumba kikaaki byebintu byetugenda okubanga tutunulira mu video ya feno eya leero. So osoko bazaake emabega project eno twagitandika. Oba from the beginning emyaka giri mu mukaga okuva emabega kitegeeza ki nti residential house oba building si kye kintu omuntu kya papina si kya kupapira nti omuntu azimbira ku pesi ye kuba zine nyumba ez'amaka teziza magoba nti oli muteeka mu ogenda funamu kitegeeza o saving akasente ko nokolako kyokoze botyo kubazi ne nyumba za makazi twalibwa nga retirement nti omuntu wana gambo kuumuliranga amaliza jine emirimo gye jonna wabankuba kyeyo nti wana umira chovola ba nti residential omuntu ajikolanga nga elimali dad najikolanga kimuchi kolachi ekyo kyayagala namanya nti ne nti ajja kikolera kuki kubudde bwe tuli mu myaka mukaga nyumba ne kyakolachi ekyazimba kitegeeza ejjatwa n'emyaka 10 ekyo kye kidu kye bakola kikyemba somesa no kuba ffe tuze tugikola emirimu we gitejja ba client te nyumba za residence osize za bapangisa nti yaba ino giteekamu asobola okufunamu naye eno teba yakola ki so tolemese bakutandika kuzimba nyumba yo ya residential because owulira sente nyingi atenga gwe kyoyagala azonga zinti omanye nyingi zaayo n'omulimu gw'okola guyimiridde gutya obuwangazi bw'osoro ogumalako then osobola okuzimba ennyumba yo ey'ekirooto kyo always ennyumba ya residential ebeeranga kirooto kya muntu kyovola banezi ba sente mmeka omutambanze nja kukola ki nja gizimba oba nja zisobola so n'olw'ensonga eyo take note of that otherwise ennyumba eno kudamu bajukiza ya bisenge bina eyina 4 bedrooms nyumba nene bwe tutunulira mu size wano ku floor plan eri mu futi 45 ku futi 40 enyumba eba nene futi 45 ku futi 40 that is 12.1 meter to 13.7 meters bwe bugazi wetu de then kibategeza eine diro diri mu futi 2 mwemu ku futi 2 omumubera mu budiro buno bwa futi 10 ku 10 bubera bubiri so eyo ye size olaba nti buli kimu kinene jase diro lyokka ediro dene so eyeba nyumba nene that's why bwe tuba tukola quotation bwe yalo kubalira ennyumba yo bwe kijja kuteka kama bate ogira ofinga mba njagala nnyo mpe floor plan mpe plan yenu kwa neetaaga bipime ebyo wenje okubala nti amabaati gajja kuba wegati kusinzira ku size oba ku bunene bwe nyumba oba bwe diro oba bwe bisenge so kwe tusinziira okumba neetaaga floor plan oba roofing plan kuba buli nyumba yonna naddala zino ennene zibeerako ne plan
So mba netaga roofing plan ye nyumba yo then nze nsobwe okukola ki okukootingira oba okubalira. Kati bwe tudda ku material kansoke eddala ku mabaati kuba y'ensonga enkulu. Amabaati getukozesezza oba getwakozesezza versatile that is kategula. Naye okuva mu Uganda baati nabagamba amabaati gano galina companies za njawulo ezigakola. Era nga ffe ze tusinga okukozesa oba eziri known here zikola amabaati amalungi gwambuza nti nyumba nkozesa baati ki eritasiiwuuke oba kampani ki nze nja kulikomendingira Uganda bat kulikomendingire roofing n'endala ezidira naye nga ezo ffe ze tusinga okuba n'amabaati amalungi agatasiiwuuka. However mu Uganda bat price ekyukamukko kuba wano mu Uganda yekyasinze okukola ebbaati eggumu eddungi etasiiwuuka. So era n'ebbeeyi yaabwe ya njawulo kitegeeza mu quality bye bakyasinze ky'ovaolaba ebbeeyi yaabwe eriko wagguluko okusingako companies endala. So versatile mu Uganda bat oyo gwe mulaba ali mu mitwalo 8, 7, 8, 8, 8, 9 avaringibwawo 8, 7, 8, 9 that is 87,000, 86,000, 85,000 according oba depending ku dollar rate werinnyanga nazo beyinga nayo yeyongera mu ekanga nayo kola ki ebeyi kamu naye eyo yebeyi ebbaati we litundibwa around Kampala obaano mu kibuga. So versatile eryo lya kategula mu black. So ebbaati eryo lisobola okugira mu colors endala era ogenda ku website ya Uganda bati babajjadde kulaga colors ez'enjawulo mwe lijira terijira mu kala ya black yokka erijira ne mu colors endala. So waliyo n'ebika ebirala Roma tile, Oriental resin coat awo gonna bika by'amabaati oba manyaga amabaati okuva mu Uganda bat. Then wayo ne roofing abagadde okwesa mu roofing nefe this time around twakozesa Uganda bat. Ebbaati erikolebwa aba Uganda bat lye bati lye twakozesezanga baliyita versatile ebyakategula mu black color. So awo ekiba kiddako gabadde amabaati ameka according ku size eya futi 45 ku futi 40 no according to roofing plan oba design twakozesa amabaati pieces 9 mu 7 97 pieces of iron sheets gano amapime si special order nababulira enjawulo ya special order ne gana agali ki ordinary oba amapime amapime ge gage foot age mita 3 ne special order mba ntegeeza nti yinginiya agenda ku site natandika okupima obuwanvu ebbaati lisingamu obuwanvu oba ewantu wasinga obuwanvu n'amanya nti awaliwo meters 5 eyezo meters bagenda ne bamusalira wano waliwo meters 3 wano waliwo 4 be bagenda nga basaane bagaleeta ge bayita special order nti gwe abawadde ebipimo sigali agajjant gali uniform mita 33 mita 33 nedda special order yo gabanga mapime abupimi ngogenda ku site no pima buli wali ebate bambu ewali elimpi ewali kwegamba ebipimo byona no bitwala ne baga kusalira accordingly. So yo je babaita special order ne kati wano tukoyesa gano againa same size mita 33. So aicho bwe bungi wa mabati beto akweseza amabati pieces 9 mu 7 according ku roofing plan ne size ya yenyumba eno ebiralawo biki omuntu byandyetazo okumanya omuntu byandyetazo okumanya wano ku nyumba eno obengiriwe yatambudde wano abajja kusinga kumanya toto enyumba yenkana bwete wetaga sente mmeko jirofinga mu material. Mu material wano quotation yaffe etulaga tuli mu milioni nga 10 na mukaga 16.3 million that is material cost only
za sente zetuetaga material cost only 16.3 Ugandan shillings millions za sente zetuetaga okurufinga enyumba ya feno. So manya kunyumba yo gwe kigenda kuba kyanjawulo kuba size tezenkana ne roofing plan na yegenda kuba ekyuka muko oba design. So ekyonjagala obe ng'okimanya. So kino kuba kusigira kifaananyi kukola comparison. Ebera comparison kulaba nti nange wembanjagala ennyumba eyenkana bweti ziba sente bweziti. Wembanjagala ebbaati erifaanana bweriti eryo ntegedde liba mu sente bweziti. Okay? Wembanjagala ti omuseresa omulungi nja kwesa abasembrad construction company kuba awo tubaina mu bujjuvu nga okuserekera ennyumba yo n'ebanga ebayanjawulo. Ate by the way kano kankayiseo nako nti amabaati agakolebwa aba Uganda baati naddala ng'ebbaati lye tuyita oriental liri awo liringa lya bambu abaseresi bano abayiga tebasobola diseresa tasobola disereka kuba lyo lyanjawulo. Yo design ekyali mpya okuva mu Uganda baati, ba product eyo ekyali mpya okuva mu Uganda baati. So si buli omu oba si buli museresi nti asobola disereka. So ojja kwesanga product za Uganda baati si buli museresi tasobola sereka. So nga lyetaaga omuseresi amanyi alina experience awe nkugambira okwesa assembled construction company togenda kubeera nga wejjusa. Ita ku namba za fezo okumanya ebisingawo awe kijja kukuzimba oba kusereka ennyumba n'emirimu emirala gyonna egigwa wansi w'okuzimba. That is construction work. Inbox assembled construction company from our contacts or come inbox then obeere ng'ofuna ebisingawo or you get more information direct from the directors of Semblad Construction Company.